ebitwongera mu maaso ebitwongera mu maaso osimanyi wali osomye ku Basessaloniika waliwo ekyamani oba 2:3 kyanzizangamu nnyo amaanyi nga nkendedde awo Basessaloniika 2:3 ebyawandikibwa ebyo byanzizangamu nnyo amaanyi ekisooka essula ey'okubiri layini eyokusatu awo Basessaloniika esooka 2:3 agamba nti kubanga okubuulira kwaffe si kwa mubiri so si kwa bugwagwa so si bukuusa. Ekyo kyekisooka tulabe ku kyokubiri tulabe Abasessaloniika ekyokubiri waliwo ekyandikibwa kyange gye naddukiranga omuntu yenna tabalenga mu kigambo kyonna kubanga olunaku olwo terulijja wabula nga okwawukana kuli kumaze okubaawo. olunyiri olwo kelwagadde okujja ate kuliranga yagadde okulusoma. Satu bbiri ekyokubiri Basessaloniika ekyokubiri 3:2 omuntu obwanzizangamu nnyo amaanyi agamba nti era tulokoke eri abantu abatalina magezi ababi kubanga okukkiriza si kwa bonna. kale nakasomanga nekanzizaamu amaanyi tulokoke eri abantu abasiru nogamba kati nakiwuliragamu ti nkulokose nga tamanyi nti waliwo ekigwera kinyina olunyiriri oluba lumbakinze. Basessaloniika ekyokubiri 3:2 egamba okayana nolaba nga ate ogenda mukwonoona nogamba nkulokose olwabanga Bakolinso essula eno olwayo tugenda kisoma nnyo ekisooka 11 Abakolinso ekisooka 11 olunyiri lwa 16 essula eno nagitegeera nnyo mu bitabo by'Abakolinso nnyo yonna 11:16 naye omuntu yenna bw'abanga ayagala okuleeta empaka tulina mpisa ng'eyo newankubadde ekkanisa za Katonda. Musumeni wagitegeera nnyo? Nategeera essula eyo mu Bakolinso mu bitabo by'Abakolinso byonna Pawulo yali atereeza kkanisa. Kaakati bwe mmala okuwulira nti nze ekimpeereddwa okutereeza makanisa kusaza layini manya nja gulumba n'abakulembeze baazo kubanga buno bulinga bwa apooso naye nga tebulina tayito era buno mulimu musumba ogukolebwa gwokola buli mu ngeri ya butubi kuyolavu newankubadde nga tayito eriteriiwo ekyo kati agale naye bolaba abaagala okuleeta empaka ezo si zempisa tetuba mu kuwakana tetuba mu olya projects ate oli omulala gwempakanira n'abasiraamu abo mbapakana kusinga by all means naye wano mba kusomesa ate nze mba mpulira nkuyamba okutegeera nga tosasudde nga bwe mba nsasudde nga bwe nasasudde okutegeera kyenkugamba the price kiba kikuyamba naye bweba tukitegedde tusigala tugenda mu maaso. Kaakati olwaleero tuli ku ndagaano empya. Bayibuli kitabo kya ndagaano era tewali kintu kye tuyita Bayibuli kumpi okuggyako endagaano engatta awamu. Naye twayagala batemeratemera awamu endagaano 15 naye ng'eziri meeja ziri 14 kubanga eye15 ate eringa ekola enywerera ku zino zonna eziri permanent gye bayita covenant of salt endagaano y'omunnyo. Kaakati basebo ne bannyabo endagaano gye tuliko bagiyita mpya endagaano empya eno ekyatimmisa erinnya y'endagaano ya Dawudi gye biri covenant batwagambye nti eno tabi endagaano ya David otyo ne bagimma erinnya nga bagenda ku revivinga ya Dawudi ewali kyayogera mu bikola by'abatume 16 kati olwokuba endagaano ya Dawudi yeeyongera naye nejja neyingiramu wakati okuginyweza n'okugyogera mu maaso n'okupaatiriza biri Dawudi bye yali akazuula n'agamba surely ddala ddala oyagala ebintu eby'omunda era ebyo ebitalabisibwa biwettanira
Zaburi ya 5 layini ey'omukaaga ng'ayina interest gy'alabye nga Katonda amaaso agakyusizza agajja kungulu agataluza munda ne waleeta endagaano empya eyali yasuubizibwa okubaawo wonna yali yajja esuubizibwa mu Yeremiya 3:34 toyinza butalusoma lusome kubanga erugenda okukola backbone y'endagaano eno. Yeremiya 3:34 yajja gibasuubiza era bali tebagyekanga wadde tebagikkiriza naye ate abagikkiriza bagyekanga ne bamaliriza nga baddukidde mu ndagaano ate ziri etyo ekiraga agamba laba ennaku zijja bw'ayogera Mukama lwe ndiragaana endagaano empya n'ennyumba ya Isirayiri n'ennyumba ya Yuda singa endagaano bwe yali gye nalagaana ne bajjajjaabwe ku lunaku lwe nabakwata ku mukono okubajja mu nsi ey'e Misiri. Endagaano yange eyo ne bagimenya newankubadde nga nali mbawasizza bw'ayogera Mukama. Naye eno gye ndagaano gye ndiragaana n'ennyumba ya Isirayiri oluvannyuma lw'ennaku ezo bw'ayogera Mukama. Nditeeka amateeka gange mu bitundu byabwe eby'omunda era mu mutima gwabwe mwe ndigawandiikira nange naabanga Katonda waabwe nabo banaabanga bantu bange. Ng'olwo omuntu ng'olwo omuntu bakyayigiriza munne na buli muntu muganda we nga boogera nti manya Mukama kubanga bonna balimumanya okuva ku muto ku bo okutuuka ku mukulu ku bo bw'ayogera Mukama kubanga ndisonyiwa obutali butuukirivu bwabwe n'ekibi kyabwe sirikijjukira nate. Awo naawe olaba walina ebintu byewannyonnyola kumpi ebiwerera ddala nga 10 mu ndagaano empya. Naye mu byo tujja kutunuuliramu ekyo tindigawandiika munda mitima gyabo. Tujja kutunuuliramu ndibasonyiwa ekibi kyabwe. Tujja kutunuuliramu tewaliba n'omu agamba munne timanya Mukama. Kati ku luno ekigambo ekyo era juzi waliwo yakinsomera ng'agamba tojja tutegeeza Katonda n'agamba eno ndagaano mpya bw'osomesa endagaano gye tolina tutuulira Mukama. Bayibuli yagamba ebiro bijja nga tewali aligamba munne ntimanya Mukama. Kakati oba olina kutegeera ekigambo ekyo contextually otya n'omanya nti boogera kweri endagaano neeno gye boogerako mweri nanze nkugamba nti tobbanga amateeka gabanga ekisitaano nga munda teri naye kati ng'abagakola tugakola naye nga tuliwowongole era bantu baddiranga ekisaale bagabasomera bagabajjukizenga era ekyagawandiikisa ku bipande mu yeekaano buli ssaawa etteeka likujjukize nga bagawandiika nga balaba agasinga po ku entrance kwe bawandiika bino bisa rape bunch smoking biki amateeka agakutta bagawandiika wali ng'oyingira such that bwe baba bakutta nga waleepinze nga tuli munnaggwanga oleme kwekwasa tibanange I am a foreigner simanyi bingi ku mateeka gammwe gali gamanga gakungulu jjukira okutuuza olunaku olwa Ssabbiiti jjukira okukola bwoti ekitabo n'ennyoko omusangamu ekitiibwa tobbanga toyendanga tokolanga ki tosinzanga bakatonda balala wendi naye okuvala ebyateekebwa mu mitima gy'abantu ne bw'oba ogenda mu ssabo nga toli mulokole omanya wabaayo era teweesimba wabaayo muli ekikulumiriza wabaayo ekikugamba oswala kyokola kifulu swala biki ebyo kyekyekwesa abenzi kyekibeekwesa kubanga etteeka liri mu mutima likuli mutima abaawulira mukiri abaakiwulira kati ekyo mu mateeka gano mwe mwabanga eddoboozi erimanyisa abantu Mukama naye lyabanga ekisitaano nga liri ku kipande nga bw'omala okugasoma gonna ng'olwo owulira omutegedde kati kino kyagamba tewali bagamba munne manya Mukama naye wano ekisinga ebbeeyi tindigawandiika munda mitima gyammwe
nga teweetaaga muntu kujja kunyumiza story nti tottanga kyova olaba abantu atta n'asimulawo omusaayi kyova olaba atta n'awulira bubi yenyini asse okusinga n'abalala ng'obulumi bungi kakati yendagaano eno empya nga buli kintu kyonna convictions ziba munda oba okiwulira ne bwoba olimba owulira bulungi nga tewali tteeka likusomeddwa tolimbanga owulira bulizi conviction ngaogamba naye nimbi wadde nesesa naye nimbi wadde nekaza naye nyonoonye so yendagaano eno empya yajja bagiraga nga yegenda kuba ya mutima Dawudi najja n'agiraba ng'alaba interest zeeyongedde mu Zabbuli eri 5:1 layini ey'omukaaga ng'ejja tugitandise tulemera kubalowoleza nti mukimanyi Zabbuli 5:6 layini ey'omukaaga agamba bw'ati agamba nti laba ggwe oyagala eby'omunda eby'amazima era mu mwoyo ogutalabika onomumanyisa amagezi otyo era mu ndagaano eno tulaba nga wajja kubaawo internal wisdom okutegeera okw'omunda laba ggwe mu bitundu byange eby'omunda ogenda kumanyisanga amagezi ng'olina omutima omugezigezi simanyi bwe mba nnyonnyola amagezi ag'omu bitundu eby'omunda naye nga gatuyamba tugayita intuition abaganda bo baliyita lumanyo amagezi ag'omunda si olumanyo tugiyita sense of intuition oba intuitive sense ye sense ey'omukaaga oba mu busimo bwe bumanyi tumanyi obusimo 5 naye waliwo akasimo ak'omukaaga ebintu yadde toliiyo yadde tobaddeeyo naye n'ogamba ng'oyinawo olumanyomanyo akasimo ako nno omwoyo omutukuvu bw'akabaawo bw'aba mu ggwe akayimusa ne kaba ka waggulu nnyo n'oba ne word of wisdom and word of knowledge bibiri ng'osobola okubikulirwa ebyaliwo ng'osobola okubikulirwa n'ebintu eby'omu maaso ng'osobola okuba ng'ayolesebwa osobola okubaako ky'omanya ayimini wabaawo olumanyo nga tewali akugambye ng'okozesezza the sixth sense oba intuitive sense sense eyo ey'omukaaga sense ey'omukaaga basibu ne bannyabo erirweya zino 5 zetuyita common sense ziri common every fool afiiringa every fool awulira every fool can see every fool can taste can smell naye ekimuyisa fool kiki omuntu asobola n'okusoma n'otuuka e Makerere oba ku yunivasite yonna kubanga nakyo tulina okukijjawo ekyabaganda ali Makerere naye ngaali kunkumba batwalimbanga eyo nabyalo twajja tulimbuzi kati tugunjuse fenna ate abatamanyidde ddala nga tuyimba tugunyuse tugunyuka okufuuka migunju kati tugunyuse abakadde mwebale okutuweera tugenda kusoma tujja kusoma nnyo mpaka ku Makerere kati nga tutegeeza university nga tumanyi nti buli university Makerere era n'omwaka guli ubandikira 2019 waliwo yagamba mune yamaze Makerere naye nga mbadde ku UC ennyo nange era balyambanga amaze Makerere naye nga wabadde wano ne Polo nali ku Muteesa Loyo genze nsomera ku university ez'enjawulo ngabadde ku Muteesa Loyo naye mu byonna twagala kubagamba nti sense zizina 5 buli muntu yenna asobola ozifuna naye omwoyo omutukuvu eno yagyesigalizanga yagiactivating yagizza engulu bw'otajjula mwoyo omutukuvu ono yagabako yagiyimusa ne bagamba omwoyo w'amagezi omwoyo w'okumanya omwoyo w'okutegeera kakati ge magezi gano ag'omunda ono gayagala nti olimanyisa eby'omunda ebyamagezi ag'omunda kakati aga amagezi eyo sense ogine waba teyasoma abeera nayo nga bwe tulina
balandifulu singa tukonsidalize okubanga ayina byatasobola kubikulirwa byatasobola kumanya ati ate bano tulinayo abatasoma unlearned wise people nga bwebonye engeri gyakitegedde bwebonye engeri gyakimanyi jazzo kitegeeramu mwoyo n'omutukuvu yaba akuyamba yakuyamba okukimanya genda okulaba okyewaze genda okulaba tokigenzeemu genda okulaba okyejjeemu nafunanga oluusi olumanyomanyo bwentyo mu ngeri ez'enjawulo nafunanga ddala ebiseera nakoleraga deliverance nagendanga okuzuukuka nga mmanyi abalwadde benyina okusabira tibali basatu nga mmanyi ne banaliakitinga nensabira asooka nensabira owokusatu nenkubira bacultures simu ng'omanyi nti ono reaction yabadde bweti ne bweti yasembyeyo yalwanye yabadde violent n'alinnya ne waggulu ku biti n'abalinnya ebiti by'amasanyalaze bwe bityo nenkubira abantu mujje munyambe mubeerewo ng'ate bonna buli omu ajja ku interview ye kati kyanyambanga nnyo era ebiseera ebimu nalinnyanga emmotoka neŋŋenda ewaffe nentuukira ddala mu maka omuli omuntu nemugamba tigondeese toli bulungi funye okumanyisibwa nti ekyo ogenda kufa ogenda okulaba atulisa akaabye nagala nejjo nabadde njagala kwetuga napulira obulamu nze buntamye na buli kimu netusaba nevayo nerekaga omuntu mulamu ekiseera ekyo akyayitamu nyo emiggo mingi kyayitamu nyo emiggo mingi nga kirina empamba kyekiwambamu okusikiriza abantu okukuŋŋaanirako abakulembeze nga tebakyagalira ddala kikwalaganyisa nobeerawo ng'okuganja ku tekulina kuganja kale bwekyafunanga emiggo nogenda ngaokiddiriza mpaka oluusi nekituuka nekiwolera ddala nga tulina wekyexercising mu mbeera ezimu akono nakaera kayina bikayinza okutabula kale naye ffe tugenda mu maaso soma sebali bannyabo tubagamba endagaano eno emisumba ya munda era tokulabaye ensigo eyasuubizibwa efuutuka mu Dawudi mu kikolo kya Yese muliva ettabi sooka basomere Isaaya eri mu kikolo kya Yese 11 wali eri mu 11 Isaaya ntuuse Isaaya 11 awatandikirwa wenyini agamba nti era mu kikolo kya Yese muliva ensibuka n'ettabi eririva mu mizi gye liribala ebibala eririva mu mizi gye liribala ebibala olwokubiri n'omwoyo gwa Mukama gulibeera ku ye kakati n'omwoyo gwa Mukama gulibeera ku ye ayogedde ettali eririva mu Yese kati Yese yazaala Dawudi kakati mu ndagaano ya Dawudi mumugenda okuva muvuddemu ettabi ate baliyisa ettabi kitegeeza enduli yekikolo kya Yese kyekikolo kya Yese yendagaano ya Dawudi endagaano ya Dawudi mulivaamu ettabi era n'omwoyo gwa Mukama gulibeera ku ye baogedde ettabi ate ne bagamba ku ye kitegeeza kati afuuka omuntu Isaaya 61 ng'ogimanyi nsumba ng'ogimanyi omwoyo gwa Mukama Katonda guli ku nze omwoyo gwa Mukama Katonda guli ku nze avudde mu kikolo n'agenda mu ttabi amaze n'afuuka aliko omwoyo gwa Mukama angati Isaaya 61 mu lusooka omwoyo gwa Mukama Katonda guli ku nze kubanga Mukama amuseeko amafuta okubuulira abawombeefu ebigambo ebirungi antumye okusiba abalina emitima egimenyese okulangirira eddembe ery'abawambe n'abasibe okuggulirwawo ekkomera neyongere omusumba kakati ayogera omwoyo gwa Mukama Katonda guli ku nze yomusumba ate wali bagaya omwoyo gwa Mukama Katonda gulibeera ku ye
kakati ono gwe bogerako tumuzudde nga wuno kati mu Isaaya abatannategeerekeka nti yeera mu Isaaya era ni wano mukaga mwemu tannategeerekeka kati batulina ogenda mu maaso mu Matayo si Luka Musumba Lukanya ne bw'osoma kale Lukanya Luka essula ey'okuna kale gy'ogwosoma kakati agenda okudisikulozinga yani oyo nanyini bigambo ebyo natyo Lukanya olwokumeka yayingira mu yeekaalu n'asoma wali awagamba nti ne budde wano mu Isaaya akulagirira bulungi Lukanya 18 okay Lukanya 18 agamba omwoyo gwa Mukama guli ku nze kakati luli balete tumutegedde eri bwe mwogedde mu Isaaya 11 ti mu kikolo kya Yesu mugenda kubaamu ettabi erijja omwoyo gwa Mukama gugenda kubeera ku ttabi eryo Isaaya n'addamu n'alagula n'ayogera bwe kigenda okuba phrases z'alyogera nga bamukoledde speech ye gy'alisoma mu maaso g'abakungu ti omwoyo gwa Mukama Katonda aguli ku nze anfuseeko amafuta okubuulira abombefe ebigambo ebirungi kutendera abanyage okuteebwa eyo yali speech empandiike bannabbi gye bamuwandiikidde kati bw'atuuka mu Luka Kristo ayogera tolo tugenda okutegeera nti yennyini kikolo ekivudduka mu Yese simanyi lwaki Abayisirayiri kye bakaluubirira okutulesinga akakuba ako ne batuuka ku Kristo nti nga yayogerwako mu Isaaya akati atuuka mwawo mu Lukanya 18 agamba guli ku nze bw'amala obisoma olwokuba ate yali asoma mu Isaaya baali tebasoose kutegeera baali bamanyi era asoma mu nnabbi Isaaya n'abakakasa kakati abakakasa wansi n'agamba nti n'abikako ekitabo n'akibaddiza omuweereza n'atuula kakati ebyekitabo ekitabo kyali abikako si Bayibuli yali asoma kitabo kya muzingo gwa Isaaya naye byonna ebyamwogerwako nga bimutuukiriddeko n'abikkako ekitabo abikkako ekitabo ayogera statement yena wano wamanga ennene n'atanira okugamba nti leero ebyandiikibwa bino bituukiridde mu matu gammwe era ebyawandiikibwa bino bituukiridde mu matu gammwe mu matu bulijjo babisoma mu kamwa nga tebifulumangako babisomesa amaaso n'akamwa nga tebivangako mu ekisitaano matu tegabiwulirangako kubanga basanga byali mu nnabbi Isaaya mutabani wa Amosi ng'emboozi yonna naye ku luno ubuuna ayimiridde abibagamba kati abagamba bituukiridde mu matu gammwe soma olwa22 tuli mu Lukanya 22 bonna ne bamutegereza ne beewuunya olw'ebigambo by'ekisa bivudde mu kamwa ke ne bagamba nti ono si ye mwana wa Yusufu n'abagamba temulina kuŋŋamba lugero luno nti omusawo weewuunye byokka byonna bye twawulira nga bikolera Kapewunamu bikolere ne wano mu kyalo kyannyo n'abagamba mazima mbagamba nti tewali nabbi akkirizibwa mu kyalo kyabo naye mazima mbagamba nti naye mazima mbagamba nti waaliwo bannamwandu bangi mu Isirayiri mu biro bya Eriya eggulu lw'eryaggalirwa emyaka 3 mu emyezi 6 ne bwe baleka tulemebba balirawo Bayibuli muwulize baganda bange pointi yina enkulu ennyo nti kati Kristo yeebikudde agamba olwaleero kituukiridde mu matu gammwe kati tuzze ku kikolo ekikolo kino bwe kijja ye Kristo bwajja avudde ku kikolo ekya Yese avudde ku kikolo kya Yese yazze ng'ettabi ekikolo kya Yese bakironda agenda okikulira kulekika ye Dawudi kakati azze bo ali ku mitima era ayomba n'ebyokungulu mu Matayo 11
28 na 29. Matayo 11:28 na 29 agamba bwati mujje gye ndi mmwe mwenna abakolera abazitoowereddwa nange n'abawummuza mwetike ekikoligo kyange mwigire ku nze kubanga ndi muteefu era omuwumbifu mu mutima nammwe mulirabira emmeme zammwe ekiwummulo abagamba kyembaleetedde kiri eno munda mwigire ku nze kubanga ndi muteefu era omuwumbifu mu mutima kungulu muyinza obutategeera naye munda kubanga sifaanana ng'abafalisaayo abafalisaayo banyirira era bambala fulakuteeri n'empeta ez'omuwendo bw'omutunulako olaba mulabi nga Musaddukaayo oba Mufalisaayo oba Gamalieri omusomesa omukugu naye ye abalaga nti nze kontenti gyendeese eri eno ndi muwombeefu era omuteefu mu mutima era nammwe ngenda kubawa kiwummulo ekyawa mugenda kubawa ekiwummulo munda mu myoyo gyammwe kati ono atandika okujja ng'abajja kungulu era ebyokungulu atandika obivuluga atandika ogenda ng'abivuluga era omumune ayitamu ng'abivuluga agenda avuluga buli kyakungulu ebyokulya abayigirizwa abo lwaki balidde emmere tebanabye mu ngalo ye Makko essula y'omusanvu layini ey'e15 okuva ku 15 balya tebanabye mu ngalo kati Yesu bamuvunaana naye nga ansa gy'ategese agenda abasuuzasuuza ebintu ebyokungulu n'ebyobulongolongo bwe batambuzanga walabi Makko 7:15 agamba tewali kintu ekiri ebweru w'omuntu kati otyo ng'omanya nti nvako wa waggulu kiva waggulu kati 11 naye mwe mwogera nti omuntu bw'agamba kitaawe oba nnyina nti kyonna mwenda n'abagamba nti mugaanira ddala bulungi etteeka lya Katonda era mukwate obulombolombo awo nabaali bamuvunaana abamukula naye mu essula y'omusanvu bayigirizwa be ne balya kati banabye mu ngalo n'abaanukula era abo baava mu katale bwe bataanaaba lwakuna 7:4 Makko 7:4 kakati awo na Makko 7 olunyiri olwokuna balidde tebalabye mu ngalo Yesu abalaba alinda abaataakinga yali nga byonna ebintu atandise ogenda ng'abizza munda awo alinda bino okunaaba mu ngalo kubanga okunaaba ng'abafuukira ensonga kakati alinda ab'amateeka bamukwate abalangire nammwe mwasobya ne musobya yeekaalu ne mugamba bwe muti ne bwe muti muleka ebintu bwe bityo kakati eri Matayo 15 olunyiri olw'omunaana Matayo 15:8 agamba bw'ati agamba abantu bano bansaamu ekitiibwa kya ku mimwa naye omutima gwabwe gundi wala akati atandika okunukkiriza omutima agamba kyawandiikibwa ng'era bwe kyawandiikibwa kimuzisaamu ekitiibwa kya ku mumwa naye emitima gyammwe gindi wala ebintu bino lwaki tubisomesa tetusomesa kutuusa mukolo kubabuulira njagala ekkanisa mubeeko temwakiivinga muve ku external nteri ku bya internet muve ku external appearances ku external biki ku external ambulance false humility ebintu ntu ebyo nga temulina ku itano nze Katonda okuva lukadwe yanyamba nentegeera endagaano eno empya nfa nnyo ku muntu tosobola kunimba with false humility nkwetegereza nnyo ddala mwetowaze kubanga obuwombeefu n'obwetowaze byawukana meekness and humility mwewombeeke tusabe newewombeeka teri asinga mukatuli kikwewombeeka ebyo byawukana kugaye mu kereziya tebadda mu faatha tebogeranga faatha ayogera toyogerera mu kereziya kereziya ebaorganized basirika ne bagenda mwasirika tebasobola nakumira ndungu ezo mu kyaki tebakwewombeeka naita ku mwendo ya Paul azze kulya kagaati nayasema tayagala kagaya mu maaso ga faatha
nasooka agendera ku mwendo ya pole bwafuluma ebweru naye naava mu mwendo ya pole n'agenda ku quick match guzi match buli wamu naddamu n'agoba munne ne beetokota ne bakola buli kika kya bwenzi n'obusamize naye njagala okubategeeza Katonda ayagala ebintu eby'omunda munda mwene endagaano bwe kiba tekiriyo ne bwe weekoza buli kintu kyonna jjukira abantu baali baduplicatinga buli kintu kyonna ekyalibadde munda kandikadde abantu bakaba kungulu maziga gasobola okujja emotions zisobola okujja nze bwe ndaba omuntu ng'alaajera ng'aka I cry mpulira bulala binkaali nkwatibwako bwe ndaba omubbi nga bamwokya ng'alaajana nnyo mba ndowooza aba aboneredde oba wakiri aboneredde ntya mba njagala saagala bamutte kati emotions ndi emotional ondaba ndi mukalu nnyo naye nina ndi emotional mba emotional nnyo ku muntu nkalubirirwana nnyo ogoba omuntu ku mulimu erowoozaamu keosi gyegenda okuleeta ate teyakyetegekedde era abamu mbagamba weetegeke omwezi ogujja genda kugwa ate neyegayirira nnyo ate nemusaasirirayo kati oluusi nebinema biseera ebisinga mbeera ne babadi performance mu society nga oluusi sikugumiikiriza oba oliawo okwera munda naye nga ndi emotional mba ndowooza kyaba agenda okulya kyaba agenda okukola kyava oluusi abantu ayinza okunkola obubi ngendemere omusasulanga era mwabangaba gwe tolaba nga ndaba divine yatera okugamba tyayo egundi yakozesa advantage y'obulebevu y'okuba nti oli mugundi era nobesi naye nemukuba eriiso mugano nga ndi mukakali gwezenyira naye nga yakimanyi akimanyi kasita atwalewo ekintu kikanika natwala tv ogikanika nene nnyo flat screen nakatwala tv makanika nemugamba tv emu negikola sente nyingi nyenza kukima polisi naye bwe ngenda okugenda kime polisi netaba obwana bwakozesa nindaba ebintu byebagenda okuyoola nindaba ate bajja bulyako ebintu nebirowooza nemugamba naye kale fuba okole tv eyo saagala kutaataaganya tv gyeziri ababaana bakimanyi abo tv emu endala amakanika yagitwala naye mpaka wenagamba ngikuwadde nakyo nekiggwa nga mulaba ebizibu bingi leero taliiwo luli bamugadde lubamulookinze obulamu musasulirayoko ku sente obulamu bwe butyo endala ye flat screen toshiba yali lungi nnyo ng'ekola ebintu byaffe birungi era nga buli omwa ngaatotundanga tv yafaamu awo negitwaliwa makanika nga buli lunaku anjuliza nentumagayo abaana nentuma abaana musuuba enjagezaako wano nodda nga kaddewo paka bwenawumula tv nogamba ngimulekedde naye ng'atereeza musajja wattu apangisa alina omukazi alina obwana bubiri ali awo mukazi wattu nebyalya tebimumala okwata ebba oteeke mu kkomera takola kale kuba okuyiga baba banyuma okukwata naddala gasinze mukutte nga muntu mulala naye kati era omaliriza bulungi n'ofuna gundiyo bantu abugojjo bankwatiranga siga nti goyinettima naye tya kuba okolanga nsasula ogwe mulimu nze ndi musomesa nga poliisi yekukola ogwo nati ngamba okumutwala mukolo ekyaga twatwalira mukolo kati ate bona okola obusasasagwatwala mukooti gwe mulimu gwe byosomye tolinayo kintu kirala kyosomye ate obulimi nja kulima nsonga teri kulima okulima bako teri akungobamu kati tewali waddeyo sente zo
ezokusoma funa magezi kakati basebo ne banyabo mbadde nkugamba emotionally people can cry kati abamu you are deceived by outward emotions naye ng'omutima gw'okugamba when pastors cry on pulpits when people cry around you when you have a presence of God you confuse the presence of God with the emotions of people kati ife tukunyendako beyond you are waiting at the pulpit naye after the pulpit njagala nnyo okulaba obulamu bwo mu kuyobulira bulungi ku mikutu naye bwe tuva ku mikutu olina okumanya obulamu bwa mukuye n'ogamba kangende ku kampu mbeerewo ndabe pasita mukuye ndabe pasita mukuye era ogenda okutuuka wano nga yeye yennyini nga tatadde mu ddoboozi lya kakolomooni nti kakati banatereyewe anti abasumba basakazanga amaloboozi nga kikiri fashionable today somebody ebintu nga kikiri fashionable naye nze lyenjogeza wano lyenjogeza eri community bwe tuba mu free time newaka bwemba kakati buli kyenjogera ate tulina kifolowinga tetukiraba kakati endiga eziddako bino byonna ziyina bikebera kubanga ekiva mu mutima kyekisalawo byokola so si kyoyogera era bwe tuva ne tugamba he walks the talk nti kyayogera kyakola akyakola he walks the talk akola atambulanga bwayogera kakati ebyo abakristaayo mwenna mbakunga mwenna gye muli obutamatirira ku bituuti omusumba mukebere n'obulamu obulala mwenawena mubeere bakesi mwenawena mubeere bakesi mukama nga bwabakuza okubeera sensitive mu mwoyo kijja kubayamba okubaako bye mutegeera behind the pulpits kijja kuyamba oluusi okwegugunga nga bukyali n'ogenda n'otamalirwa biseera babamalira waliwo abantu ababeera mu machurches naye ng'omulaba is wasting years ng'ezo baziyita wasted years emyaka ejyayo nooneka nga n'ebibasomesebwa mu bikebere is it applicable biri applicable bikoleka mubeerera okukkiriza abooluganda bondi bwe yalina okukkiriza niyakola bwati tutya kiri applicable tukoleremu kukkiriza mino kulabanga kintu kirala nnyo ekirina ebintu ebikigatika ebingi nga kuva mukuwulira nakuwulira kigambo kya Katonda ate ekyamazima nga kirala nnyo ng'akugamba kukkiriza beera n'okukkiriza tolina kuga kale tebakwekama so mikwano gyange tubadde tubalaga endagaano eno empya nti shift etambudde ezze ku bitundu eby'omunda nga Katonda ayagala akebera emitima olwo interest ya Katonda Dawudi agigwamu nga Yeremiya yamulaba ng'alingiza nnyo mutima nga ono wonna ayitawo ku bisosonkole ayita ku bipalapwa by'omutwe ayisa enviiri ebituppwa ayisa ebiswayi byemusibye ku birayivu bwani byonna biyitako ayisa ebikoye byonna bitwambadde n'alingizaayo omutima n'atambula nadda ku bibi tukwagala Yesu tukwagala bannange njagala nnyo Mukama njagala nnyo Mukama omutima gwange guyayaana gufaanane Mukama naye ng'eno omutima tegubirinako oyimba nga bw'obalamu mu bantu bo leero banajja banayakuba ne bagaana mugagga tasabye waliwo ekyaki emu erimu abagagga babiri naye olunaku olumu tebaasaba yali yeewusairiza eyewamu kokonjeru bagenda okubuulira naye kakati nga simanyi ng'omusumba tatirira njala tusinza akola bwati alingiza bwati afulumako akuba simu kumbe eyaŋamba amafuta
bebajja ogamba naye babadde agabalirako baabagagga tebaasa teyateesa nabo kakuba amasimu gakwegali mpaka weyambuulira amazimba tusaasire bantu bebadde nsuubira balina okumpa amafuta tebazze tobaliranga mu nsawo ya munno pawulo yabagamba nyina mikwano gyange naye sikeerangako nembabaliramu naye ate nebanyambye bebambezisizaawo naddala ngaokutawo naye sikeerangako nembabaliramu mu nsawo zaabwe mbasigala ndi sensitive newulirawa obakubikira nti yafa bebakubikira nti yafudde ate okuba okwano wankisira naye nga nakyo kisoboka kakati singa yekyanga asobola okwekyanga singa aloota obubi nga yabadde akuwa sente nezijja omuliro nagamba omuntu oyo nakubirako pasita nagala tokikola ebyafuna bigenda kuggwawo byonna oba ogenda kukola otya kubanga guno omulembe omwoyo omutukuvu kiri kyeyasuubiza nti balinoota ebirooto petero yaleka agambye byebiroti bino byebiri ebyayogera mu kitabo kya Yobu ebiri okuloota kukatinga kulosi era okutirina baga nti takukkiriza mu birooto tayagala birooto tawulira birooto aba amaze okuwaba okuva ku musingi kubanga byebiro endagaano eno ye drive ekolera ku bonna era ye drive etugatta ffe abato abawakati n'abakadde kitukakatako era guno omulembe gwe gulina okubaamu n'abavuunuzi b'ebirooto abangi kyokka ate gwe mulembe gwe gumu muteekwa okubaamu abantu nga mwenna mulina spirit of discernment okebera kubanga ebirooto bino kyekintu ekizibu okumanya oluusi tuloota reality nga kigenda kubeerawo oluusi nga kirina amakulu ameekusifu agatali gakungulu nze nekengera byendoozi sitera kuloota olwakuloota naye nekengera byendoozi era bwendoota nensaba nesikibotolamu nga ninda kwambalagana nakyo nga nkirinda kwambalagana nakyo era bwendoota nga nyumba n'omuntu oba tukutuka naye nemusabirako nensaba nga nzukuse ngenda okuwulira nafuwa mukisaba nafuwa mukisabira nga ninda kwambalaganya nakyo so byonna nebwendoota nga omuntu afudde mube nakaloota nga afudde n'atafa alina bagala yekka ali ku kyaki yekka gwe nakaloota nga ayafudde n'atafa kakati nakyate kiyinza okuba kyamwoyo naye temunvumisa omugana nti mugaye yafa mwoyo nina nakiroota omuloosi tebamufutulugunya sekalootera waliwo omusumba yagamba ddayo webakoloota ekirala mwene osaba nayomba n'omuloosi naye bina ebirooto ebateeditinga kati yakola ati waliwo yakayira omuntu yamulootako bubi namugamba omanyi n'okuvunula ebirooto gwe naye omwana naye yali mugezi namugamba nti gati gwe muvunduzi bwevunze okola ogwokuvuna nze nakoze ogwokuloota ndatedevuna okay so ladies and gentlemen twogera ku ndagaano mpya endagaano eno empya nkubuulidde ekyama kyayo tugiyita new covenant endagaano empya baali bagiyita mu lwebulaniya bagiyita beritish kyadasa musoma tukiba spelling Berit Chadasha. Berit as in B-E-R-I-T. No vocal space. No color C-H-A-D-A-S-H-A-H. Usimanengele kalala keyongerayo. Oh, komao. Mohebru. Okay. Mulebulaniya. Mulebulaniya bagiyita Berit Chadasha. Chadasha. Berit Chadasha. Endagaano empya
nga berit endagaano kyadasa ekintu ekipya oba ekijja ate mu Lukuliiki bagiyita Diatek Kain. Diatek mbadeko nakawulirako. Diatek ne Berit wakawulirako naye kali Berit. Kali Berit. Wetwanga tutandikira ddala twabyogerako. Tusoma Covenant. Nga tusoma introduction. Diatek. Diatek Kain. Diatek Kain. Diatek D-I-A-T-H-E-K-E Kain. K-A-I-N-E. Diatek. Kain. Ekyo kyekitegeeza endagaano empya. Wali tukiyise Berit Chadasha. Ate wano tukiyita olwo lwe Lwebbulaniya. Bawebbulaniya tukiyita. Then Abayonaani bakiyita Diatek Kain. Diatek Kain. Abe Bayonaani. Be Bayonaani oba mu Greek. So kati ekibuzo wekigira nti ate Abayudaaya tebalina ndagaano mpya. Tebalina ndagaano mpya naye bakirinanga ekisuubizo. Bakirinanga ekisuubizo bo bagasi eno mu Yeremiya. Tulina era Yesu tajjanga. Mu Yeremiya 3:3 paka ku 3:4 bakirinanga ekisuubizo. Wasomyeyo eyo. Basomye musomo. So endagaano eno empya ne mu Ezekieri 3:6 mpaka ku 2:7. Nawe tusoma musomo. Ezekiel 36 ntandikira ku 26 paka 2:7 agamba bw'ati: era ndibawa n'omutima omujja ne nteeka omwoyo omujja munda mu mmwe, era ndiggya omutima ogw'ejjinja mu mubiri gwammwe ne mbawa omutima ogw'ennyama, era nditeeka omwoyo gwange munda mu mmwe ne mbatambuliza mu mateeka gange, era mulikwata emisango gyange ne mugikola. Kakati wano Ezekieri 3:6 atubuulira amateeka ensoseka kyekigenda ogasosekayo mwoyo mutukuvu. Kati kyaki bw'owuliranga ekkanisa nga yesiba ku mateeka ago ag'okungulu amabale era bwerwana n'omwoyo mutukuvu. Bwe tusoma ne tuyiga ku mwoyo omutukuvu ne tukkiriza omwoyo omutukuvu ne tumanya omwoyo omutukuvu ne tukkiriza tubatizibwa n'omwoyo omutukuvu, bw'oba amateeka bw'ozuula nti magazi. Kiri ekya Zabbuli 19 layini ey'e9:6. Zabbuli 19 layini ya 9:6. Layini ey'e9:6 agamba nti ndabye ebintu byonna ebyatuukirira gye bikoma, naye ekiragiro kyo kigazi nnyo. Ekyo ndabye ebintu byonna ebyatuukirira birina bwe bikoma, naye bwe bituuka ku mateeka tegakoma. Kakati gano 10 gakoma, naye waliwo amateeka amalala agajja mu mutima. Gano agajja mu mutima omwoyo omutukuvu galeeta tegakoma. Sigala n'otamunyo. Temuliimu thou shalt not smoke mu mateeka gano gonna ag'emabega n'emisango n'ebiragiro byago ebigigendera. Ne bw'onoogagatta gonna amateeka gye guva ne gye bukoma togenda disangamu erigamba temunywanga sigala oba okunywa emmingi oba tonywanga emmingi naye nga teri mulokole yenna anywa mmingi. Ani yalyogera mwoyo omutukuvu yalituwa era omusajja yatulemerako n'agakwata bayibuli yiino ndaga olunyiro olugamba thou shalt not smoke. Baali banywi banjaga nga terulimu netandika okunyonyola ekitamiiza bwonywa ekitamiiza nagalyaga nti ntamitte alabye endeekaana gw'oleekaanuza obuulira enjiri. Kakati asibo ne bannyabo kino kitegeeza ki ono Zabbuli kyagambye ti ndabye ebintu byonna ebitukuza abantu birina we bikoma, naye ekiragiro kya Katonda kigazi nnyo. Omwoyo omutukuvu ayinza okugaana okwambala engoye entwakaavu. Ampuliddeyo obujulizi bw'abantu ab'enjawulo. Omwoyo omutukuvu asobola okugaana okukola ekintu, asobola okugaana okwetaba mu gurupu ezimu n'agamba toddamu n'agamba tobadda babeemu.
nasobola okugamba nti olwaliro ebigambo bibeere bitono ebigambo bibeere bitono asobola okugamba sirika mateeka 10 kyaliridda nti osirikanga nga niyagala tebibakwatako nga teeka liryo mulimu abantu baawe ebibye depending to what he wants to use. I mean to how he wants to use you. Okusinziira ku ngeri gyagala okukozesaamu kusinziira ku kikyalengedde ayinza okugala toli kati tolisiba ku banno nti kanisa ensiibe kiwulira bannange musiibe gwe kiwulira wandisiibye naye ate waliwo lwakireeta nagamba tell everyone oba ng'okiwulira ffenna nga waliwo kyayagala okukola nga collective defense oba collective guidance oba collective continuity ng'akireese kulungamya kutongerayo ffenna ng'awamu oba waliwo defense ekigenda otubikkako ffenna awamu kigenda okujja nga kiweddemu amaanyi kaakati ge mateeka ag'omwoyo gagambye ngenda gateeka munda yammwe ngenda kubawa omwoyo omutukuvu kati buli wosoma obusomi bayibuli nditeeka amateeka agange munda yammwe naye nga tojjulanga mwoyo omutukuvu tegabaamu era oba olina kusoma gano ageeno ag'okubipande n'oba ng'osubiddwa kyetuyita endagaano empya kati abali mu ndagaano empya batono nnyo abantu abasinga obungi wadde boogerera mulembe omupya naye boogera ebintu by'endagaano enkadde buli bweyogera ebintu by'endagaano enkadde bayibuli etulaga tiwabaawo ekibi ekikubaako si kibi azisiini azini nti wasiini oyonoona naye wabaawo ekibikka wabaawo engeri y'oluzikiza olukwetuumako nga tomanyi olaba bulabi ng'oyogera ebintu ebyentiisa ebyewuunyisa naye nga buli omu akwewuunya n'agamba omusajja wa katonda alimu atya okutegeera ekyo omusajja wa katonda alimu atya okukola bw'ati ekintu ekyangu ennyo kirema kitya gundi okutegeera naye wabaawo ekibikka ekijja buli we tusigala mu ndagaano eri enkadde wabeerawo ekibikka ekijja wabaawo ekibikka ekijja wabaawo oguzikiza ogukwata zuluma ku lubukumu oguzikiza ogukwata ku mitima negukwata neguzingawo basebo ne bannyabo twagala kubagamba ki nti kyamakulu nnyo mwe mwenna ne muyayaanira okutegeera ebintu bino ebyendagaano empya otambule nga teweetisse kakikya omungi ennyo nga teweetisse gantu gazitowa kijja kukolera tuli ku ndagaano empya okitegeera mukanso kakati endagaano eno empya it was instituted at the last supper kati kyajja nga ayina okikola katonda Emmanuel ku luno God and his people omwana gwe bazadde ng'ayitibwa Emmanuel God with us nga yayina okukola endagaano n'abantu be kati endagaano eno ng'ayina okugikola nga mulamu ng'akyali mulamu kyokka ate nga yayina okubeera tesiteeta ate era nga yateekeddwa tesiteeta w'endagaano ng'ayina okufa nyiniyo ayina ogikola ate ayina okufa kati nga wali kimugwanira ogikola ng'anaatera okufa wabawulayo akaseera katirinyo wiiki ndowooza njeemu afe n'akola endagaano n'abantu empya endagaano eyo empya agikola nga mulamu naye ate ng'erina okukolebwa nga tewabaddewo okufa nga tewali kuyiwa musaayi kyetwagamba nga tutandika endagaano eba n'ebitundu endagaano eba ne sanctuary endagaano eba ne mediator endagaano ebeera ne token ebeera ne blood ne seal ndooza ne token
ebeera ne terms ekisembayo terms of the covenant twagamba tuba tubeera ne mediator omutabaganya w'endagaano tubeera ne sanctuary endagaano bwegenda okukolebwa ne tubeera ne terms emiramwa egy'endagaano ne tubeera ne blood musaayi eri mateeka gye tuyita consideration kakati ne tubeera blood of the covenant mwe muli omusaayi oba price paid bwetaba yakuyiwa omusaayi tuguyita omutango eri tukiyita consideration mu mateeka kubanga ezimu zakuwandiika naye kino kyowaayo kyetuyita consideration oba kyofiirwa gwe what you gain kakati then ne tuba n'akabonero seal stamp token akabonero k'endagaano kakati endagaano eno yalina okuba ng'ate omusaayi ate ono yazze nakwo mediator yali kristo ate n'omusaayi yazze nakwo yalina okuguyibwa yeyalina okuba mediator of the new covenant yeyalina okubeera price yeyalina okusasula omuwendo the blood of the covenant kati ate yalina notuwa akabonero yalina okatuwa si yali akabonero ye yaliko akabonero naye ng'ate alina okwesenawo atuwa akabonero akabonero ako nga mwoyo omutukuvu ak'endagaano eno empya ekyo nno ne kituleetera okulaba ani Luka 22:26 ne oba ne Matayo 26:28 Matayo 26:28 agamba bw'ati Matayo 26:28 agamba nti kubanga kino gwe gwange ogw'endagaano oguyiika ku lw'abangi olw'okuggyibwako ebibi neyongere musomo yo olisomye mpaka kwa 28 agamba era baali bakyalya Yesu n'atoola omugaati ne yeebaza n'agumenyamu n'awa abayigirizwa n'abagamba nti mutoole mulye guno gwe mubiri gwange n'atoola ekikompe ne yeebaza n'abawa ng'agamba nti munywe kino mwenna kubanga kino gwe musaayi gwange ogw'endagaano oguyiika ku lw'abangi olw'okuggyawo ebibi. Very good. Akati basibo ne bannyabo endagaano awo yabeerera instituted ne mu Luka 22:19 mpaka kwa 2 Luka 22:18 mpaka kwa 2 agamba n'addira omugaati ne yeebaza n'agumenyamu n'abawanga agamba nti guno gwe mubiri gwange ogw'obwayo ku lwammwe mukolenga bwe mutyo okunzijukiranga nze. Era n'ekikompe bw'atyo bwe yamala okulya ng'agamba nti ekikompe kino ye ndagaano empya mu musaayi gwange oguyiika ku lwammwe. Kakati basiba ne bannyabo Yesu akoze ebintu bibiri amenya omugaati nga gwe mubiri gwe naye ogenda okusesempulwa n'anywa n'akola n'ekikompe n'agamba guno gwe musaayi gwange. Kakati Catholics awe bawubirwa olw'okuba agambye guno era guno gwe musaayi gwange. Kati bo we bawubirwa ne baleeta doctrine of the Sabbath Association. Musoma n'ekyokulya kimanyi kibagatawo kigali it nati nanyonyereza ku nyiriri zonna abakatoliki ze bayongera akagambo it bateekamu kateeke nga baagala kunyweza doctrine eyo nga baagala kifuula ng'ekiramu nga baagala kifuula ng'ekiriwo bave ku kinyusi kiri ekya Kristo kisoboka n'akanonyereza akagambo it bakagattamu yagamba guno gwe mubiri gwange ate guno gwe musaayi gwange nako kwe kali
akanywako kwe kanya akagambo it nakalabe nga bakwongeramu njakka kwongera ketegeeza kakati basebule banyabo kakati Sabbath Association endagaano eyo wakati kyo bagambira nti atajja n'ayingira Yesu yennyini mwene mu mugaati ajja n'ayingira mu mugaati tasobola kudda mu mugaati gwe yavaamu bwaddamu n'ayingira mu mugaati ekijjulo kiba kiddamu buto aba alina okukizaawo agugabe abeera nakizaawo yennyini mwene muba mutuvuga mupuriza mabega yennyini agugabe addemu agumenye tayinza ate kudda mu mugaati tayinza kuddawo era okugumenya kyali kitegeeza kusesebula mubiri gwe ekunywa omusaayi gwe n'agamba guno gwe musaayi gwange mugunywe okunzijukira kakati bassebo ne bannyabo ekyo kyokka nga bainstitutinze endagaano empya kyekiremezaawo omukolo ogw'okungulu ogw'okusembera savaivo y'omukolo gw'okusembera ogw'okungulu eryawo wokka mpozi n'abakur'an abaagukoppa ne bagubbayo gyebuli mu basiraamu tebagukola era nyina ogenda obasembeza tebanaabakkiriza obutereera mu Qur'an mwe guli surati al-Ma'idat surati al-Ma'idat essula ey'okutaano eyo essula al-Ma'ida oba surati al-Ma'idat etegeeza ekijjulo essula y'ekijjulo kya Yesu ekijjulo kya Yesu essula ey'okutaano ekya Muhammad tekiriimu ekya maama wa Muhammad tekiriimu mulimu kijjulo kya Yesu kati ekijjulo ekyo ekigituumisa essula eyo surati al-Ma'idat ey'okutaano eyo essula eyo mu layini ey'ekikumi okukka wansi abayigiriza ba Yesu bamugamba owaaye Isa oyinza otukisa ekijjulo mbwe n'agamba nti ngenda kusaba kitange abakisa ekijjulo era ne bagamba okubasiza n'abasiza Allah mbu nassa ekijjulo mbu Allah n'agamba omuntu yenna anaalya ku kijjulo kino ekya Isa alayhi wasalaamu ate oluvannyuma lw'ekijjulo kino n'akaafuwala nti Allah agenda omuwa ebibonerezo ebiyitirivu ebiruma ennyo azaabu agenda mubawo ebibonerezo ebikakali buli ali ng'olwo ekyo bakuba nti bali mu kizikiza naye eyo kessuula ebamala okulabuka ti buli ayingira mu Kristo n'ageza n'afuluma n'alya ku kijjulo ekya Kristo n'ageza n'afuluma oba n'alya mu kuyigiriza kuno okwa Kristo nga Bayibuli bweyogera mu Yokaana ekyokubiri essuula olunyiriri olw'omwenda n'ageza n'akifulumamu aba amaze okukaafuwala kyekiyisa essuula eyo surat al-Ma'idat ojja kusomawo mu Luwarabu olulungi ennyo alyoka anyumirwe nyinza n'ekyokubasomerawo njukiza nekubirawo omusomi wange Oluwarabu alusome nga akijja mu Luwarabu kubanze bwe bisoma mugamba nti tajjeyo kunse temuli gunna bigambo bitegedde gunna ojagaza obigambo bivunula ate ofaaki ebigambo bitegedde kati ekyo njukizaako omwana n'abasomera essuula ezo si lwakuba nti n'ekyo ekitabo tukyetaaga okutuula omwami n'ekiina oba oliawo ayinza okukasalamu n'akawa omuntu we n'ategeera n'abikuka ku maaso n'ategeera kino ekijjulo bwemba sisobola kusomayo owaayi waliwo abantu balakabudde tunula amabega tambula olusoma olw'omwenda lwayo agamba nti buli muntu ayitirira n'atabeera mu nsoma Yokaana ey'okubiri olw'omwenda ebbaluwa ya Yokaana buli muntu ayitirira n'atabeera mu kuyigiriza kwa Kristo talina Katonda
abeera mu kuyigiriza okwo era alina kitaffe era alina n'omwana abeera mu kuyigiriza notabeera mu kuyigiriza kwa kitaffe byonna bwosanga nga basomesa nga temuli kuyigiriza kwa Kristo tolina Katonda. Saagala mwematize ate saagala baganda bange Abaisiraamu mukinyiikiremu. Tolina Katonda enti musala za bwereere buli woba nga tolina mwoyo. Bayibuli yegamba nti obanga nsolo ensolo busolo kati n'olwekyo baba misala ebisolo manya nti kisolo kisaze kinnaakyo kubanga oba oyitiridde buyitirizi nga tolina Katonda. N'olwekyo baganda bange mbabuulira nga saagala nakupakisa nga saagala nagaa nti beeraliikirira mujja kuyomba oba munyiiga nnyo oba mulwana sikirinaamu buzibu naye nga kyembagamba nti ekijjulo ekyo naye mu Qur'ani kyamaasukayo ekya Kristo ate batume bokka yakikola nabo endagaano eno era ne mu Qur'ani batume abannabbi batume ba Isa kugamba bakizimba nga kiri ku Kristo n'abatume be balemanya aba Muhammadi ate ye yalina batume ye yali omutume n'amalugana naawe oli mutume oba ofudde. So baseba ne bannyabo twagala kumaliriza nga tubagamba nti ekijjulo ekyo kyekiremesaawo okusembera era olunaku lw'enkya tugenda kwogerako ku mukolo ogw'okusembera tugusomese kanisa muleme kuddamu kwemwonkoola okuguzanyirako guli so lively mulimu okufa guli so lively kati omukatuliki ekyo kyolabanga yawuba yamunoona yawuba naye mulimu sensi ayina entiisa gy'alimu ayina entiisa gy'alowooza asensinga y'entiisa eri mu mukolo ogwo n'atuuka n'okutya naga nti Kristo yennyini yajja alabika wakati muzannyo yafuna ekyekanga yakusole omuntu yasembera ennyama n'emera muno bulago sole bagitambuza nnyo bakatuliki nnyo ebizibu bikyangu nnyo okubanga bituukawo era nga batujja okusoma naye tekitegeeza mbu Yesu yazimbiza obulamu obunyama yamuzimba muno otyo tekitegeeza nti abadde mu kagaati n'apubuka n'akuzimbya n'akukola eddooka oli baseba ne bannyabo olunaku lw'enkya mubeereeko itayo n'omuntu bwenna abazanyira mu mukolo guno ogw'okusembera abakola akajanja abeesembezasembiza bwekka abenywesanyusa ebintuntu buli ssaawa tutemberemu tusemberemu everywhere. Njagala tusooke tugutegeere bwe tumala okugutegeera musobola okugukyusaamuko akatono oba ne mukutereeza ne musobola okubeerawoko. So tujja kukikwatako olunaku lw'enkya nga tumaze okuva tayimini nga tuli Matayo eyo tujja kwogerako awo tugereko ne ku lusuku katono nnyo olusuku olw'Getsemane kati olwo tuyingirira endagaano batugambirako ku last week eya Mukama waffe tutegeere ate obuzito bw'endagaano eno kyekiri mu mitima gyaffe lwekijja otuyamba okutunula ku musaalaba n'amaaso amalala n'omutima omulala mu ngeri eri expectant mu ngeri eri tulina kyetusuubira nga tulina olwolebe okutambuza kukolera musalaba ntutambula butambuzi otegeere obuzito bw'endagaano gye tulimu. Bw'onootegeera obuzito bw'endagaano eno mujja kulaba ng'erimu tokyasobola kubyogera nga tokyasobola. Musumba bw'onootegeera endagaano eno Musumba Alex bw'onootegeera endagaano eno Musumba Alex Bugingo Alex oweewa Mityana Road Bulenga bw'onootegeera endagaano eno ojja kuba tokyaddamu kwogera sitooli kyate Musumba Ssenfuma yazze ewange n'angamba bw'ati namponinga n'agamba genda ogambe ojja kutuuka okutegeera
yabalokola ate tetuzza mizimu era bw'abanga akomawo bwatyo n'abalala waliwo n'omulala mbu era gwe yalabikidde waliwo nomuwala wa pasita wa bishopu naye yamulabikira kale ye yaleeresebwa ng'atwalibwa oyo nyinza obutamukayanya nnyo naye waliwo n'omulala era gwe yalabikidde mbu n'amuwoninga n'abako kyamuwoninga naye ageza nadde eri mukuye mpita muliyo abo tewali kirala kuba nze bamanyi muki muzimu taata nawoninga taata nagenda ngekaga biganda byange bigamba taata yazze n'ayomba n'agamba nsobola okutuga lwaki omusika tazimba wano ennyumba nze musika nensooka nsirika genda okuwulira bannange taata ataamye tetera ku kintu kyenju konze mmwe muli balalu omusika temwalooga nti nze musika oli afudde ne bateekawo n'omuntu replacement ate asigala ntya ng'ayogera kamuviire kale muviire kati abaire taata wammwe nze kitammwe kakati bw'aba akyayagala okusigala ng'afuga ebintu akomewo abifuge akomewo abifuge nze mbivuddemu kale ne mbagamba ekirala kale bwadda mumugamba gyewanka amanyiwo taata yali yajjayalabira world cup nga limpule alowooza balongedde tute akadi basebo nibanyabo taata nembagamba musindika jireka mumugambe naye yaleka amanyingo b'emizimu tasobola kugiwana kale kakati omuntu yenna alimetugamba ffe twine gyetwamanya twine gyetwamanya tolina kyoyinza edda semba teyayimba nze nnyina kyennamanya kyeva nkuba mu ngalo nze nnyina kyennamanya kyeva nkuba mu ngalo yayimba bulimbo lwe tukyakala nambu naye alina ekyama kwakizi nze nnyanyi ekyama kyange lwaki nze nnyina ensonga yange sobasebo ne bannyabo teriyo muzimu teriyo muntu yafa akomawo sitaani alime kubazanyira ku bwongo era bwadda talika okudabutinga gyali otherwise god bless you kama abawenye omukisa mu birowoozeeko ebigambo ebyo bw'oba oyagala n'okulokoka ngeri gye tuli ku ndagaano empya bw'oyagala kugyesooka oba kutegeera kuyingira mu ndagaano eno empya ddamu ebigambo bino wamu nange gamba nti ayi yesu olwaleero mpulidde ekigambo kyo era nzikiriza n'omutima gwange okuweebwa obutuukirivu njatula n'akamwa kange ndokose saabula amanya gange mu kitabo ky'okufa ogawandiike mu kitabo ky'obulamu weebale yesu ndokokedde ddala mpa omwoyo omutukuvu annoŋŋamyenga sonyiwa n'ebibi byange byonna ebyemabega era sazaamu emisango gyange weebale yesu genda onoonye ekkanisa notusomesa mateeka onoonye ekkanisa etali yabannabbi nnyo tujja kukubuulira naye nga terwana na bunnabbi nga tekulemberwa nabbi naye nga terwana na bunnabbi ginoonye ekkanisa eyo oyingira omwo ebible best church ogire ng'osabira omwo mpaka bwendikuwa instruction endala oba bwetunanoonyerezaawo wesabira kama abawenye omukisa mwebale nnyo mwebale ddala abalokoka nno Diana tulina mwanyiraffe bamuyita Diana atugulirayo Bible Diana atugulirayo Bible eddala emukisa musalako Diana bali babiri bali mu nsi emu amanyi bambi otugulirayo Bibles netuzigaba era tulinda okugaba baaki eyokubiri nolwekyo mubanga muli okukedde ku mikutu please amannya ago otukubira n'otugamba tetubanga tuteekateeka okunogerera ku Bible
ebya covid bino bizze bitusumbuwasumbuwa mu ngabo yaffe twakolagananga ne Bible Society emanyo zituwa naye nga yesooka kuwa butabo n'obugalira bogenda okuwa Bible obw'ebibala naye nga tumugumira kubanga yetuwa ku ssente ensaamusaamu n'olwekyo tujja kuba tubabuulira nga zituuse naye mugire nga mutuwa amannya mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amen. God bless you.